Omwami Rajiv Tareja yagamba nti engeri gy'oyisaamu emmere yo ng'eri ku ssowaani kiraga engeri gy'oyisaamu abantu mu bulamu bwo. Mbalamusizza nnyo abalabi baffe abalungi mu pulogulaamu eno ey'olwaleero ey'okufumba. Olwaleero tubaleetedde ebyokuyiga bingi. Ggwe omulabi waffe, saagala oseguke. Wiki ewedde twayiga okufumba obugaati ne supu ng'okozesa obulo Chef Muyingo Charles gye yayita starter, ate oluvannyuma Chef Sam okuva mu Classic Baking and Catering Uganda naye yatusomesa engeri gy'osobola okukola n'okufumba pizza awaka. Olwaleero bino by'ebimu bye tugenda okuyiga. Chef James Etobo naye okuva mu Classic Baking and Catering Uganda agenda tuyigiriza okufumba chicken curry wamu ne vegetable rice, ate oluvannyuma tugende mu kanyomero kaffe ak'olujjuliro wamu ne Mariam Kiteibwa. Ggwe omulabi, tuloyige. Abalabi baffe aba Bukedde TV tubaniriza ku programu Fumba ebeerawo buli lwa Sande lwassaawa mukaaga. Leero kubatwala kufumba bampita Chef James kuba ku Classic. Sande ewedde twasoma okufumba pizza, naye Sande nno tugenda batwala ebuyindi. Naye buyindi tugenda kukolayo, tugenda kukola kale, tugiyita kale. Naye kale erimu ebika bingi, naye nga leero tugenda kutwala kukwatagana ne chicken curry. Omuzungu akiyita chicken curry, naye ffe tugenda kukola curry ey'enkoko. Naye waliwo ebika ebirala, waliwo ey'ekyennyanja, byonna byonna mwebiri. Katugenda atandika n'enkoko yaffe ogisalaasalamu. Enkoko yange eno ngenda gisalaasala bulungi. N'okubajjukiza tuli wano ekisaasi, abaagala otusanga wano tuli wano ekisaasi opposite Girls ku Classic Baking and Catering Uganda. Manye enkoko tebalwana nayo nga bagisala. Mpola. Kati wano tumaze okusalaasala, ekiddako kiri nti tugenda kuteekamu ku munnyo. Lwaki tuteekamu ku munnyo? Kuba enkoko ebiseera ebisinga abamu bagisaavinga nga omunnyo tegunoze bulungi. Ensonga lwaki tugenda teekamu ku munnyo? Then teekamu ka black pepper. Nga bwemanyi tuli India, ebiseera ebisinga emmere ya India erimu ka kamulali. Omuntu ayinza kwebuuza lwaki buno obuntu tetubutaddemu. Ebiseera ebisinga ekisooka tebulina nnyama eryawo. Kyokubiri nti buno obuntu ebiseera ebisinga tubusuula lw'okuba si kyangu okuwa omuntu n'alya n'awoomera. Obeera ng'amunyoomye wano ewaka, kiringa okugabira taata bino, bajja kugoba ewaka. Enkoko tumaze ogisalaasala, tumaze oteekamu ebirungo ebitono ng'omunnyo ne black pepper. Tugenda ku kyoto kati tutandike prosesi yaffe ey'okufumba. Omuliro gwano gubako mungiko okusinga omuliro gwe tukozesa ewaka. Bw'oba tolina gaasi osobola kukozesa essigiri. Okay, kati tetulinda, tuteekamu mpola. Kati abatulaba, oba nga tukozesa buto, waliwo abamu nga balina olive oil, balina kimbo, abamu nga balina ne blue band byenaakola. Thank you.
abalabi baffe abalungi enkoko yaffe tugenda gireka nga wefumba mpola mpola ate ekirala twagala bajjukiza nti leero tugenda kufumba chicken curry tugateko vegetable rice then tukoleka salad ebbali naye wano wetwogerera tugenda kufumba mutere gwaffe tuguyita vegetable rice naye tugenda ntandikira mutere gwaffe mutere gwaffe guli mu kabaketi kano tutaddemu nakutuzi nsonga lwaki nti twagala omutere gwaffe gufune amazzi nga tetunaba nakuteeka ku muliro then tulina amazzi agookya tusose gafumba tugenda gapima then tuteekamu n'omunyu then nebuto nsonga lwaki tuteekamu buto tetwagala omutere gwaffe gukwate wali ofumbyeko omutere negusigala nga akawunga tetukyagala ekyo mutere gwaffe yensonga lwaki tunayo kabuto then omunyu tuteekamu just kuba nti tufunayo katesto ofcourse omutere nagwo nga tegulimu munyu tegunyuma so tutandikirawo process nti tupima amazzi ebikopo bibiri ofcourse kisinzira ku kika kyekikopo kyolina abamu basobola kupima kimu naye omutere gwe tulina ku kikumi ekirungi tulinga abalina kwota y'omutere ya kiro tutaddemu ebikopo byaffe bibiri tugenda teekamu ku buto then tuteekemu ku kimu ebiseera ebisinga mu kufumba tupima tetupimisa minzaani tukozesa maaso abalabi baffe abalungi enkoko yaffe olaba etandise okufuna kala gyetwagala ate mazima gali nti enkoko yaffe tetubadde tujagalamu wano kweno stage ewedde era tugenda kumaliriza nga tugijyemu tutandike process eddako nga bwe tugambe nti abatulaba mufoloyinga empolampola mukugoberere empolampola ogenda kumaliriza ngaoli kafulu ate nga tosasuddeeyo kasente bw'osooka n'ofumba amazzi omuceere gwo tegulwawo yes gutandikirawo okufumba ensonga lwaki omuceere gwo tegulina kumala budde bungi oba bbanga mpanvu mu kufumba omuceere gwaffe gwe twogerera gutandise okufumba era tujja kuba tuliawo nga nagwo guyidde nga tugenda mu stage eddako abalabi baffe abalungi omuceere tumaze era tugenda guleka nga gufumba tugenda kusala ebirungo ebigenda mu chicken curry yaffe era tusaba nnyo mutugoberere kapeeniko kabeere kumpi kuba tuli mu sipiidi yaffe eya bulijjo naye ate enokugasa buli omu abalabi baffe abakyali naffe tumaze okufumba enkoko n'omuceere tugutaddemu kati tukomyewo wano okubalaga ebintu ebigenda ogifuula oba obutebe enkoko yaffe ogifuula chicken curry ebirungo ebigendamu byebino amangu tulina buto nga bwembagamye osobola kukozesa buto gweoyagala akukolera tulinayo obutungulu tulinayo garlic tulinayo entangawuzi togeza nogenda mu supermarket nononya powder nooba nga omulina tomukozesa tukozesa jinja ali fresh lwokuba twagala akawo ka jinja ate nekirala nti kali fresh nnyo tulinayo curry powder tulinayo turmeric oba tamaric tulinayo garam masala tulinayo oregano tulinayo ka black pepper tulinayo munyo tulina cayenne pepper tulinayo ne tomato paste abayindi emmere yaabwe bateekamu spices nyingi ensonga lwaki wano olabawo spices nyingi nnyo ate ebiseera ebisinga abaagalamu kakamulali mu ki mu nva zaabwe ensonga lwaki
tubagambye nti tuli Buyindi era buli atwagala wano tugenda tusangayo Uganda leero ja tusanga nga shi ewedde nga tukomyewo okuba Buyindi. So tukomyewo okukebera ku muceere gwaffe era bwe twogerera omuceere gwaffe gwayidde dda butono tuteekamu amala kuba bw'otateekamu amala bigenda siriira ebirungo byaffe bigenda siriira otateekamu buto amala n'ate kisinziira ku nva z'ogenda okufumba kuba ku bantu b'ogenda okufumbira otsokede wano tandikidde n'obutungulu tusooka ne tuteekamu kagaltusooka ffengaffe oba profession yaffe tusooka ne tuteekamu obutungulu ne bubanga obufuna flavor bwetumala nga tuteekamu agalik yaleta agalik kaffe galik lwaki tukuteekamu stage eno era galik tomuteeka mu nva nga enva ziwedde ebiseera ebisinga tofuna flavor ennungi naye wano omuliro guba guyitamu nofuna flavor eyo era abali wano flavor yo bagiwulira then tugenda kwongerako ntangawuzi entangawuzi weeri ate tugikozesa tusinziira ku recipe yaffe eya leero tulinayo tamaric oba tumeric abamu bamuyita tumeric curry powder kijifula curry tosobola kufumba curry powder nga totaddemu tosobola kufumba curry nga totaddemu powder tuli Buyindi e Buyindi tukozesa spices nyingi era tokekereza spices ngoloza nti kyokola okitegere ebiseera ebisinga twetaaga spice tuli ku cayenne pepper kati cayenne pepper yo olina omwegendereza ekisooka olina okumanya ani gw'ofumbira obanga ofumbira abaana abato tuteekamu kamulali kuba kayena alimu ku kamulali tuteekamu ne ka black pepper katini tulinayo tomato paste bw'oba tokozeseza tomato paste osobola kukozesa ennyaanya eza bulijjo naye olina okukozesa grater making sure nti ozisalaasala bulungi oba osobola zi blendinga kozesa blender naye nga nze ngenda kukozesa tomato paste kuba ye bamaze dda omu processinga katugendeko mu kuwummulako ate tukomewo ne Chef James ng'atuyigiriza okufumba supu w'enkoko chayise chicken curry.